kubulange mengo bendera y'Obwakabaka kone yeggwanga zeewubira masekkati g'emirongooti akabonera akamala okulaga nti okungubagira yaliko Katikkiro Joash Mayanja Nkangi kwatandise. Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeezezza nti zino siza kuvaayo okutuusa ng'omugenzi amaze okuziikibwa. Zinaddamu okuwanikibwa waggulu ku mirongooti ku lw'omukaaga ennaku z'omwezi 11. Ono abadde ayanjula akakiiko ak'enjawulo akalondeddwa okukola ku mikolo gy'okuziika omugenzi Mayanja Nkangi akakulemberwa omumyuka wa Katikkiro asooka Emmanuel Sendaula. Kano kanjudde n'enteekateeka nga bw'enaatambula okutandika n'olunaku lw'enkya okutegekeddwako okusaba mu kkanisa ennamirembe ku ssaawa nnya ez'enkya. Ku ssaawa 8 omubiri gw'omugenzi gwa kutwalibwa mu maka g'entinda awanaabeera okusaba okulala ku ssaawa 10. Ku lwokuna ku ssaawa 6 ez'enkya Olukiiko lwa Buganda lwakutuula bukubirire okuteesa kono okujjukira ebirungi Mayanja Nkangi by'akoledde Obuganda naddala mu kiseera we bwabeerera Mayengo. Kisaanidde ku lwokuna ku ssaawa 3 zinaagenda okuwera abantu bonna bakalidde mu lukiiko twogere ku bulamu bw'omugenzi ono. Kyokka Mayiga ategeezezza nti omubiri gwa Nkangi gwo si gwakuleetebwa ku bulange kubanga kino mu nnono y'obujjajja tekiriimu. Tukikola mu Paalamenti, ffe mu Buganda tulina nnono eyo omuntu alabibwa mu maka ge oba ne ku kijja gye bagenda omuziika baba baagadde. Nazzi kuno nga Ssaabasajja Kabaka tatunula ku mulambo naddala munda mu lubiri Kakibeki newankubadde Nnamunswa si waakubaamu Nnamulondo ye bwami mu lukiiko kabonera akalabika akalaga nti ddala waali. Ku lunaku lwe lumu ku ssaawa 6 omugenzi waakutwalibwa mu Paalamenti y'eggwanga gy'anaava atwalibwe gy'anaaziikibwa e Kanyogoga mu disitulikiti y'e Kalungu mu Buddu. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi. Thank you.